Nyaniriza abantu bano abange esanyusa obalama mwebala okujja mu bungi nnyo nze ekindeese wano olenzi ndikuba mmeeya abyemuya neddala abadde mmeeya kati agenda kuba emupi mugenda mutwala eri eri nanga mu paliyamenti waliwo koota ekugenda kasooke nkuwa amazina twemaliriza amazina tukuwa akayimbako owulire kati nywera leeta Namba MP7 Mbalamba magezi Sigo wanjigiriza mazina Soko hivi Namba MP Mbalamba magezi Okay Imbile mpulire Bantu bayimbile mpulire Bayimbile mpulire Neya Saimuna Mpaka masanyalazi Mambula itawata Bambi mpola mpola apemwe Awa Meya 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 Kaluka musewe kawomera Kaluka musewe kawomera Akayimba kamuleme omuleme kuyimba naye nakawulidde ku social media nenga mu busajja omuyani banna nenkubira muzungu David yakawaniseeyo nampa essimu ye nze mbadde nokuyitako mugano ku pikipiki naye nga simanyi nti ogowaka musaswangule neyanziza neyanza kayimba kalungi obadde agamba wamwakala abayimbi baagala kuyimba nabalala anti kati oyimba nosirika katundu ako kabadde kapya kagenda kujja nakane mumuwa omukisa tomanya tokola ki nze singa mbabuya engeri gye najjamu engeri gye bangoba eyandeeta mukadde wange waali awo agenda bayimbiramu bamuyita Bisenyendo Bisenyendo yannonda ku Nairo Theatre nga ndi mu uniform omulenzi ono mulaba webale nnyo ekituufu kyakola kituufu kyakola namukkiriza yansaba nganze mugerwa muganda w'omugenzi nansaba addemu ennyimba za muganda wange ng'ate ng'azikola bulungi lwaki mwagala nti weka wabaayo obuzibu bwonna nze abantu basiba okunyumiriza mu nsi muno nga mmeeya walu Bueno,
mama yamubuze abamanyizi bwesule kongoza negate kana bera nabawumide babubuse yonno kubakaddenyo anobotenyo kondolejo laso benawo ojo musuko kongomanya ngajobi bale obiraza wambulire wembuto ndobalirona atalina zewembo kumbate walyatyogoba kale ntiwani walimireperusa abwejo tatotakola tulembereza awokuvulira wobokoyo bogerero buli ebijja nokuokueza kisinzirane mongeregetekyeyoleka mumwe ebijjanga byogesobolamu bwenowatanyanga pawulo kukwaterako andi bwewekobako buli omolowooza bube namunyumugumu mungiriza essalabako nalinjagalaenyebimonalesonye kazinesimbi kazinasomera akasimu essaawa yona nali nkola amalalo g'ennyabo fulumira nannozi nga namugamba sente z'embuzi nyambayo ku ssente nga nina akakadde kamu nga neetaaga akadde kamu n'ekitundu nompa emitwalo 5 tewagamba taata yimba ennyimba wegazaanye kola kyokola jayo n'obuli bwonna bwonna obukadde bwonna kuwadde olukusa kale yimba ekuwadde olukusa era mumuwagire teryamugambako nze mugerwa nsazeewo tambulira omugalo gw'amaanyi awo nga sinayongera akayimba gaddako mwana wetulaga vaibu y'amaanyimu buli awagira mmeeya samasiyasi walukaga mpulira omugalo gw'amaanyi n'engalo dasitafeero wano kukyengera tawuni kanso ye musajja yekka gwe mmanyi ayasobola okumbererawo ku sho yange abasinga mwamulaba kuba ne bakola ne mujja mungi nange ngenda kubeerawo okululwe nati kwatakawo mwefushaapu sara madulenya agambye akayimba kenkaddemu kankaddemu ate bino byatugaliteze mushanga mfuna essanyu byatugaliteze mushanga mfuna essanyu mikwano gyange mutusiwe kaziyaddendemu kazigategamalyabalyo bantu abatusunguyeko ine bwesira omutima negamba besera kuza okuva musanze tutene
New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade, awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzze China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Nenda yemitwala ebiri atransport nzira ebiri sinanga bwe bati abasoka bomweteeka ko tanoma linda kusoka ide mukobe baba ngofuna omusoka obeera balala bati omutima gwaba mugumu oyo omubona ne wakusanga ng'oyenda tayomba era akusanga ng'oliddiza yakoba nti mwami wange naawo gye mu maiso talinga baganda omuganda n'akusanga omuganda agambirawo sabo singa yali kando singa tokyalina talinga mutanga oyo mwanyazi kangukole kodisi omubona oyo mwanyazi zenabona kutaba pando kikyokegeeza oyenda nkyogere sokoide kansembyeyo kansembyeyo kala okumanya abasoga bafumbi oyo omubona zenabona kutata nga ali nomusadawo omusada yananga omugezesaako mugezesa oba yinyiri gugamba dada mwene yalina omusada we twaliterese omwami yanamba ogwasoka dada yamukola ti oyo mwemanyi okusisobola ndaira lapeta nayo okulya sisobola lwaki sisobola ono twamusitawalinga wakata sobola batamanyira ekintu ekisuka okwera overstored expiringa oyo ngadi overstored bwamanyi ndayira walukakata kwagala kumanyiraza ng'omanyi kiki nti mbayamba buyambi tuleke ebigambo ebiboogeddwako ku shaluko budde boogera ku muwala oyo abawala ababiri bonna bafumbiddwa bavuddeko kituufu laga omuwala omulungi bwatyo mulaalo ki yamutulira ku kisaabu mujja wa nnyina ye yamuloga kati omuwala oyo omulaba bwe mpulidde ebigambo bisusse neŋŋamba famire furendi bange baboogerako bino lwaki simujjaawo
nemponya family friend ibange okuboogerako alina okwegula omutima ogundese sinze nti mwagala nnyo nti oba ntino bwatabawo ofudde nti era namusuubirako nga nzaaliwo wabula ebiboogerwako obenga kona bwakuwa amagezi tagakuwa kugewaanyisa oga kuyamba abatagalina kona bwakuwa sente tazikuwa kuduula oyamba abatakolaki abatalina kati katonda bwampa obusobozi obuwasa olwo nga tebamuwogerako nga mujjawo kati gwe omutima gwezigiddemu kati mukubireko olukagengaliza abantu musajja wa mutima mulugire badde ekusaba mu lujjudde lw'abantu bano kwata omutima gonga we muzze muddeyo tetumanyi kyagala kumanyira olukaka laba mwana wa nnyama walukaka gwayomba ne bannayimba ne basembuka naye nno kati nani musirise nnyo kati kankubuulire nange nkwewuunya nina kyenalaba n'otanyega neŋŋamba ogenda tufaako naye kati kale neekuye mu mutima kuba sente zozojja zijjayo ekyanyesi nakiri kati abali saije namukoze bulungi kati abali ene babatende emputtu ngenda kuddayo omulundi ogo tulabe omusajja ow'amalala nerampya mukyaleketa nomukyalo ow'amalala nerampya musajjeketa terwakuba nayibuuka nawendigita nawo nagafere kalansi nayibuuka nawendigita nawo nagafa kyokola abangezi ntaddeko nebina senayibuuka nawendigita nawo nagafere kyokola abangezi abakyala mpapaata senayibuuka nawendigita nawo nagafere owange simujisa kalabokape anti sente n'omukwano otasaana kubigatanga abakyala diyulimi mumpulya bulungi sente n'omukwano otasaana kubigatanga lwaki tubigatta why got it why got it man and love you ngate wetuba mugwane akasanyo kasinga nyimiramu abakyala olumu oyingira ekisale bwetuti mwe musooka okukomerera enduulu ate fe abasajja ate fe agambe tukubako eri nga biggwa abakyala amaaso muleke gasawa newokkae neno gyewali mubalansinga ekintu kino sibika
tako dira sakika wadasi. Mori tako dira ulato wadasi. Lekali awe kwacho. Jori tako dira ulato wadasi. Baby love ya mimi. Okakata. Love ya ngakurinye. Mama. Wale kuringa jati kule. Baby sina nika. Laban no fola. Botai na kare kamalo. Emele dileke gende mo enfufu. Kama tomo katano teri. Intechami to try your time. Kalamba teri tatu kanye. Kasu ne pole zero sila para si jori jogenda. Love me, I'm kwagala mukama wange kino kakiseewo mwebale kwagala meya mwebale kwagala onalebo walukaga mwebale kumuuzaamu maanyi naki batumalamu nyo amaanyi oyo mudongo naye alemesaamu wagere ku ngalo ez'amaanyi era mbadde nsaba nva wano nga tumusabidde essaala ffenna buli amwagaliza ebingi teeka mukono mubanga bose njagala tumusabidde essaala meya sawa lukaga n'essaala yo bane kalanze mutabani wo n'abantu b'ekyegera ayi mukama mulungi katonda mulungi ow'ekisa katonda gide essanyu n'okwagala taata tukukoowola n'amaanyi g'omukama tukwebaza olw'okuuma mp onalego tubi wolukaga mukama taata yonna gy'ayise mukama bingi byakoze ku byemmeeya leka ate kuba empi kisinge mukama nsalira abantu b'ekyengera bonna mukama obawa omukisa bongera obulamu buli enaka bizinesi omukagula ofuga obubizinesi mukama gaziya nsooza mu kisambusulo east n'ekyengera mukama nsalira mmeeya abeere omusajja ow'amaanyi nsalira ava ku bwemupi agende ku kisingako buli amwagereza kubira mukama engalo ez'amaanyi g'ogamba nti amiina amiina soko ŋŋambire nayibawo nti omanyi nti ggwe kalanzi atusabidde kiŋŋambire nayibawo mugambe kalanzi kyasala kikubeeko mukulu abona obuyi kalanzi kyasala kikubeeko buli anyumidde omusibulako boti mukama abampere omukisa. Thank you so much. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzze China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.
Amaz Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds, Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tower Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Amaz Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. Kikaya College School. Essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding. Mix y'abawala n'abalenzi. Senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities. Kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa. Ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. Kikaya College School. Education for development. Be Easy Hotel and Bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakawuka Road.